kino kirimu ebibuzo bingi Edi abantu bagamba saidi yaabwe wagivuddeko divorce wakunamye divorce sigambanga ko bantu nti ndiwe NUP bulijjo mbagamba ndiwe NRM wakyogerako emyaka gyonna on record okirina ku TV zonna buli wamu buli muntu amanyi ndiwe NRM bannayuganda bagambye Edi Mezaya wakunamye Edi bw'otunuulira NRM n'obukulu bwayo n'ekibiina nga bwe kiri Edi Mezaya gwe bakwagaza ki mu NRM? What are you going to add to NRM? Be bamanyi abansembeza Bobi Wine ye talina nsonga lwaki ansembeza kati bali ne bandaba ne bagamba ffe tulina ensonga ne bansembeza bagamba abantu nga mmwe bwe mujja ne mwegatta ku NRM mbaba plantings okulwanyisa Kyagulanyi Bobi Wine omukulembeze w'NUP bwe bakuwa agenda ng'eyo ne bagamba nti Edi Mezaya ogenda kukola kino na kino naye nga mu byogenda okukola mulimu ekigambibwa nga ne bagamba okuvoola Bobi Wine. Are you ready to do that? Never. No. Esente z'okujja ku nkyukakyuka y'Abannayuganda nze siri wankyukakyuka nze mpagira NRM oli contented n'ebyekola NRM nedda nali njagala negatte ku NUP ne batandabawo oyagala ki Bobi Wine kyabakolera bwabeera nga honorable Bobi Wine yakwata essimu n'akubira Betty Nambozi n'akubira Mathias Mpuuga bamuwanga Kivumbi ng'abasaba beegatte ku NUP lwaki nze tankubira gwe ŋŋaani bali lwaki bali balina omusayi gwa bulunze nagwa Edi bali bw'ogamba babadde mu parliament babadde bakiise politics bamubaddemu Edi Mezaya gwe ayagala Bobi Wine akubire you've been online okeera ku macha n'oteeka essimu yo wali nze Edi Mezaya enzaalwa y'Ekalangaalo mu capacity ekijjo ayagala bakubire Bobi Wine akubiremu essimu obo nabo be yakubira amasimu kuli kansinga erinnya Edi Mezaya nombuuza ku bonna be yakubira amasimu Mpuuga ku Betty Namboze ku Muwanga Kivumbi kuliko ansinga erinnya totawana n'ekyo tetukira wano tuve wano tugende eggulu bagambe nti Betty Namboze ali mu holo A Mathias Mpuuga ali mu C Edi Mezaya ali mu D tulaba abantu gye banaagenda sale Edi wange bw'oli otama kenetereze nga nkuwanvuyeeko nze mwavu okay kwaniriza kusaba Bushwak omulungi atulaba by the way yasina agenda wala mu interview gye twakola mu kuziika kwa Isima yatambula nnyo gye nakukolako saagiraba byadda in fact ndowooza ovulate yabadde etambula ng'oyogera ku Isima olugendo lwa Isima ng'ava Sweden ebiki ebyo byonna yatambula nnyo jagikebirako ginoonyeeko kusaba Bushwak kwe tuli ndina omukulu Edi Mezaya omwana enzaalwa y'Ekalangaalo olunaku olwaleero ntegeeza initially proud sponsored by JICCLL service abasanga bali mu Dubai mu Uganda yagala ogenda okulambula ku UAE ng'oli mu Uganda ono olaba abantu bagenda nnyo mu UAE kulambula Dubai Abu Dhabi Fujairah yonna okulaba ebintu ebyewunyisa mu UAE enamba y'aba JICC eri mu Kasonda banoonyeeko bakola ku visa processing UAE tiketi ne bakola ne bakolera ne ku hotel bookings airport pickups byonna babikolako JICC enaba yawe eri awo wansi oyogera kuno omukyala muyita Jackie Jana ali awo mu Dubai Jackie Jana Jackie Jana Edi Mezaya ali wano niwo ogamba leero enkyateekemu visa asokola ki bw'oba oyagala agendayo kati enkya akutwale oyagenda kulambula otegedde nayinza okuba nsaba visa passport ya Sweden nayinza okuba nsaba visa ya Dubai ate okuba esaba Sweden musaba visa simanyi netulabika tetusaba kuba kati gwoli mu Sweden siwe kiri simanyi kati abo kikola yayinza okunnyonnyola netulabika tetusaba
mugamba atwala nambuzeeko Jackie Edimeza yagambye agala kulambulako UAE ojja bwekolerako ebisigadde ojja byekolerako visa nje jekolerako ye anambuzeeko nange oyagala kulambula bulambuzi UAE ndoza awulidde omukyalo Jackie Jana ateeka mu tiketi ireka sawulira wano byonna Jackie teeka mu tiketi nambuleko nange kubanga ndaba abantu bakuwaana bakwogera kino ngende mfune wentandike alika sawa kwata ku Edimeza kiba kitambula butambuzi weteze bulungi naye nga nkutegeeza nti bebanafe ateekamu akasimbi kubanga tutambula ffenna okutuuka olunaku olwaleero neera nate nasemba okwogerako naawe Eddie nga tuli mu kuziika muganda waffe jjajja Ichuli all access Isima ate muganda wange nnyo wakika Lubega ate nga nze ndi Wangabi ffenna tugatte ekika abawa luganda wange naye nga tusaba Mukama omwoyo gw'omugenzi agulamuza ekisa weewaawo olwaleero tugenda kuba nga twogera ku lugendo olwa Edimeza ebbanga lyamaze mu Sweden nolya okuyita mu Swedi budda tebakuba ssimu ate kati saa zino bakuba ssimu kiki tebagala Edimeza yayogere ebbanga limaze mu Sweden biki byosanze bangi boogerera nnyo Europe oyo ebigambo ebyenjawulo ng'ofulumye Uganda n'ogenda mu Sweden soko buze kuba tulaba awo tugenda otandikira bange mbalamusizza abaami n'abakyala mu nsi yonna gye muli mbassamu ekitiibwa my name is Edimeza olina galiko gamba Edimeza omwana enzaalwa yawe Mitiyana well bana Mitiyana tubatumiddeko ffenna tuli Mitiyana by the way nze ndi Webutega wabigalo Butega kati ate nze okimanyi nti no wabigalo Butega nze nabeerako ate chairman ku kyalo nze nabeerako chairman wa gundi yonna eyo w'abavubuka Butega Magala Wanseri Butega ku ssomero netwetola betu wabigalo Kiweesa kanze sebo gwali ssentebe w'abavubuka yes mukanso olwono nga ndi mu senior 3 sebo nze nali navadde wali kansala wali chairman ng'oli mu senior 3 yes waki wava Uganda n'olyoka ogende yebweru n'otulekera Uganda omuntu yeebuuza Edimeza yo ova otya Uganda opulaninga otya okuva Uganda ogende ebweru Uganda ogisiibula ogende nze wano mu Uganda nali sirinaamu kwegamba bakiyita batya nga sirina muntu ankwata ku mukono nga ndimu bonna munigina ngate ndaba negomba ebirungi negomba ennyonyi eyo etambulira mu bbanga abagitulamu bakola batulamu batya bassemakulu abo OS papa bandetera nnyo omutawaana twali ku AY nga babategese London mwami Sengo ne bajja ne tubakolera pate nga bagende okugenda London mujje tukimanyi bye bye to London babeera bakoma ne bagamba fresh from London nebuuze babeera yoki ebyo bibyansikiriza ogamba nange nina okutulako mu nnyonyi gwe kyakusikiriza ova Uganda otuleko mu nnyonyi awo kulaba bakabi nga buli wakabi abaava Bulaaya obeera owakabi bagambe Edimeza yavudde Bulaaya mu Swidi bikoze bitya boogera ekituukirira kyewali oyagala kyatuukirira kyekyo kyokka gwe tewagenda nti simanga ngende nkyusa obulamu anti byebyo obeera nali nkimanyi nti buli muntu alinnya ennyonyi tasigala kyekimu ekyo nali nkimanyi era kyekituufu divorce okuva lwatandika okulinnya ennyonyi oli wanjawulo enjogera byebakyuka emikwano gyo gyagaziwa enkwata gy'okwatamu ebintu katoli wakabi otandika okwogera nali ku flight bweti okitegedde ate bw'oba obyogera munnaye bateweeraga emboozi gy'okola ki gy'obeera olina gy'owangaaliramu oyingira Sweden Edimeza 2011 oyingira Sweden 2011 omaze emyaka emeka 12 myaka 12 mu Sweden yes bwe wagenda tewadda sadda for how long then sadda just after something like 8 months inze muna Uganda yafuna empapula ku speed uzifuna oti yafuna empapula ze Bulaaya after 2 months
nafuna visa okunzija n'okunyingiza Sweden nafuna ya 7 days. Lumu 2-3 naku 7. Yes. Zomala n'okomawo. Ze bampa ku visa. Wiki emu. Bwe natuuka eri ne ngamba ennaku 7 gina kubeera myaka 7. Bakola ensobi. Wagatako 0 nayo emyaka kata. Bakola ensobi okumpa ennaku 7 kati okuva olwo. Sweden enyumidde. Njijanjabye. Empadde ekyokulya ensomesezza. Yes. Nga wakayingira mu Sweden awo ovudde mu bulamu bwe Uganda. Owane Uganda embeera yaffe ogimanyi kibuga kyaffe nga bwe kiri okuyiriba kulinga kuyiriba oyingidde Sweden. Natuuka mwezi gwali gwa 11. Ababeere Bulaya bamanyi kye kitegeeza nga muti butiti obunyogovu. Ice. Yali omusire gwa tegunnagwa. Naye nga mu dakiika 2 obeera obufuliizinze. Kati nze nali simanyi nti embeera eriyo. Nava eno n'obugatto bwange ndowooza nkubye ekikalu ndi smart. Okutuuka leo okuva mu nnyonyi essaayo netandikirawo bwe nti siinayo maama, siinayo mukwano gwange, siina muntu gwe mmanyi abeera Bulaaya. Ntuuka awo General Megadi yali yandiiramu nti bw'obeera nga otuuka ku airport n'otagaataga bajja gamba gy'olaga tokola ki tomanyiiyo. Abasirikale babeera muleeya bakuteeke kwetokota ekuze wammwe. Nangamba ne gy'olaba abantu abangi gye balaga gy'okola ki General Megadi era isaluti himself. Ennyonyi bwe yagwa nenkola ekyo nembagoberera nendaba netugenda ku clearance. Ebyo mbimanyi nenteeka passport yange ne bagikebera nga muli mu visa. Netufuluma nga mbagoberera okutuuka ebweru nga bannange obudde bwa butiti. Ne watuuka saawa meka? Zaali saawa nezigwa. Kaakati neneefasa olumu nali n'omusajja omugenzi gwe bayita Weatherman. Wamuwulirako? Yali on fire base. Weatherman lumu yagendako ekkololo wano ng'agenze wa Bobi Wine. Bobi oba bali banoonya eki? Bobi n'amulekayo bino ebyabayaayi bibeekyanga. Weatherman nedda yagenda ne Bobi. Bobi n'amuleka. Weatherman yalina ka girlfriend. Bobi yamutwalako n'amulekayo. Enkeera amala okukuba akawala ako talina ngeri ki gy'akola ki? Amala okakola ki? Okakuba talina ngeri ki gy'akola ki? Gy'avaayo. Weatherman yali atambula mu bikomera n'asanga omuwala n'amwefasa n'amugamba nti nyabo gyendaga simanyiyo sina wadde 10 nyamba. Omuwala n'ayamba Weatherman nga tamumanyi. Yali tanabafuuka sita naye ng'anyirira alina budwedi anyirira. Avuka baaliko ebiseera. Yes. Kaakati nkunyumiza bwe natuuka e Sweden kye najjukira ngamba naye Weatherman yagenda ekkololo n'akola ABCD nagamba akawala ne kamutaasa nange nentomera ku street nentomera akawala k'omuzungu kalika maleeto ne kagamba mu luzungu olumenyefu nze nankankana ne kasoma embeera ne kakubira taata wake essimu kabantwale waabwe taata n'agaana. N'agamba nti abo babeera babbi abaddugavu bwe yagamba blaki babbi nga mpulira blaki nengamba mpoomye akawala ne kambu taata bwe yagaana akawala ne kambuza tolina muntu wo nembagamba sirina ne kangamba nti naye waliwo akabuga kali wali bakayita bwe bati master waliwo abaddugavu baki bangi nemugamba nesimanyi bwe nendayo nambuza olina sente za tiketi ya train nti sirina. Akawala nekagenda nekangulira tiketi nekamperekera paka ku train nekandagirira engeri gye ntambulamu paka bwenatuuka emashita. Bwenatuuka emashita nensanga abaddugavu bangi nembuuzako omu nandagirira ku Senegalese restaurant emashita. Nasangayo bana abaddugavu bayitirivu temuli munnauganda yenna kati abo be banyamba. Omusajja oyo yanyamba nanfunira kye bayita migration. Ekigambo migration nakimpandikira ku kapapula nampa ne special bakitaba kiri special yakujja we bakwera yakuwacho omukulu yakwandikira akagambo migration nafuna special special ono mutwale ekyo kigambo akirina ye nga amanyi
enti bali bontuka wali yechege magezi nekinkolera n'otandikirawo kati wotuuka ku migration gye bakutwala olwo ziri ssaawa zigenda mu ssaawa meka zigenda mu ssaawa 3:30 ez'ekiro ensi eyakabweti ekizikiza ate kitya ate ebiseera ebyo obudde buziba ssaawa 10 ssaawa 10 ez'olweggulu enzikiza yonna nga ziringa ssaawa 6 wano ez'ekiro oba tosobola kulaba olw'embeera y'obudde omuzira oba mpewo olw'omuzira ssaawa 3 ez'ekiro ziringa 6 ssaawa 10 ez'akawungeezi oba okitegeera okulaba nga emipiira gy'abali bagisambira kuki ku bitaala eri bubeera misana zibeera ssaawa 10 11 naye nga bulinga obudde olwokuba weather n'omuntu yandigenzeeko mu weather eyo ogenda kuyingira olina discipline nene ngenda yingira bulaya yetagisa discipline yekka ate alina discipline tasobolayo bwontunuliramu bwe nti nsobola okuyingira no olina discipline nene oli musajja wakabi gwangamba edi deposho gyoli oli wakabi bulaya omanyi bino byetukola twalabira ku mmwe infact si kummwe kuggwe yogwe omu ndowooza ku bantu abatandika youtube okola bino byetukola era musaana mumpa ekitiibwa jajja kuba ndi payoneya wammwe musaana ne waliwo abatampa gwe nedda gwe sikulinako mutawaana ne waliwo abatampa naye its okay nenda nabo mu mitima bamanyi nti edi eyatuggulira ekkubo the founder of this thing edi ssaawa 6 ez'ekiro obudde bukukutte ogenze ku migration ntuusa eri mbeeyanjulidde wabeerawo reception yo ekola 24/7 yenze edi mizaya ndi muyimbi nazze kubalaga naye ebiseera ebyo wagenda oli muyimbi nze nagenda okugenda e Sweden nga nina videos 45 music edi divorce nze wali omuzanyira nze omukuba na Uganda abasinga ennyimba ennyingi mu video nate nze asinga okubeera nti saafunamu wadde mu video zo music yenna ate era bwe walina video meka 45 wenagenda ziri wakati mweziri mu bantu ku YouTube ku bikiya olode gye nasembye okukwatira ey'oluyimba oluyita watya zina yakabi netambudde nnyo muganda wange eyo video ze director waye badnaye divorce ye producer ye director yagamba wano tuteekewo kino era bwe babeera nga bannoonya munoonya ono yateekamu ki ebifaananyi byonna kati ezo video 40 wagenda ofuluma eggwanga ng'oziina ekigeza gwe wafuluma Sweden ng'ogenda mu Sweden ng'ogenze nga muyimbi kubalaga ng'olwani akutegeka wetegeka omuntu omugezi yenna amanya engeri y'okufuna mu kintu nagenda e Sweden nga ngenze mu semina ya music nagiraba ku internet ne gundi gye wasaba visa visa yali eŋŋamba ngenda mu semina ya music bwe natuuka eri nga nina semina ya music mu visa walinyayo gye yali semina ate manyi nayo naye nga nabikwata nga babimbuuza n'embinyumya oba kitegedde wafuluma e Uganda ng'ogenda mu semina ya music nene bwe watuuka Sweden tewanoonya adde weeri ne mu ruumu omwali semina saalingiza nayo kati nakamalayo emyaka 12 naye wali ogenda oliriza kuno kangendeko we baali bategeseko nkugambe natuuka wali mbeyanjulidde tebogera bingi nze edimizaya nyonyonyonyo nga bakuwa kisumuluzo tabagamba genda webake mulumu nabata nga ogenda nga bakuwa essuuka bakuwa bulangiti n'ekitanda gyekiri tebogera bingi awo namalawo wiiki namba ewa awo we banteeka mu hoteri ng'osula bakuwa ebyokulya ku makya bakuwa ebyokulya beera self service ssaawa 3-2 ebyokulya byonna bijjudde awo ng'ogenda olya byoyagala ssaawa 6 kya misana ssaawa 8 byakunywa ssaawa 12 kyaggulo bona Uganda okijja wa bali bakugu
atenga kwe batadde kuwa akasente akakubeeremu mu nsawo oleme kubeera yala bwe bakulabirira eno bakuwa n'akasente batya bakwebaza kyolwo you are refugee kati awo watuuka oli ofuuse refugee kasita omala okuregistaringa wali obeera refugee kati mu kuregistaringa wano ojjuzaamu ki no bagamba kigambo kimu nze njagala kubeera wano Sweden tebakubuuza nsonga awo mu ntandikwa ensonga bazikubuuza after 2 months 3 months nti lwaki wagamba oyagala kubeera wano yes nolyoka weeyogerako wano mukujjanga wakatuuka tebakubuuza ebyo lwaki ozze wano oyogera kimu I want to be here ne Uganda nojja nokyogera bannaali bakusankalangalo awo malawo wiiki emu naye nalindyawo nga banzijeewo ne bantwala eyewala bayita yavule bampisiza mu Stockholm paka yavule Stockholm mpozi ekibuga ekikulu bwe natuuka eyo gye nawera interview zange entuufu era nenzibawa mu bbanga lya myezi 2 nga bampadde empapula buli muntu nampita omulogo nasangayo abantu amaze emyaka 5 myaka 10 tebalina mpapula myaka 2 abamu bakaddiyiddeyo abeerawo atya nga taziina ensi tebakusumbuwa nga tolina mpapula byakubwaka mbiro bamanyi n'okubayisaamu eggaali okitegedde muganda wange abantu bakadiyiddeeyo empapula sinyangu kati bwendaba abantu abanzanyirako wano nseka kubanga nze omu ku bannayuganda abali ebweru abali successful bw'okirabako nti oli successful nsomye mukyala wange asomye abaana bali eyo mukyalawo muki munnayuganda muwe Masaka omutwalo otya ate ye bwe nafuna empapula nenzija mu 2013 ne munona kati bamuwa batya bamuwanga agenda kukola kiye namusabira nava wano ng'agirina babatwalanga bafumbo namugamba ntwala mukazi wange nani wali sikola ki wali batukyampakanya kuba okimanyi nti ndi mugezi omugezi gw'oli mugezi naye nkimanyi okimanyi omukyala bw'otuuka eri omaze emyaka wamuleka already wali naye wano wali omulina nalekayo girlfriend yali girlfriend gwalina wano yoyo yali ebiseera yali girlfriend bw'atuuka eri nga maze okikuba emyaka eyo ngomaze emeka nze nkugambye nava wano mu mwezi gwa 11 nakomawo e Uganda after 8 months wava wano 2011 mu November yes n'okomawo nga mu gw'omukaaga 2012 nga buli kimu nkirina ng'olina empapula ekyo kyekikulu ofuuse munnansi w'e Sweden nali sinafuuka munnansi naye ng'olina empapula ezikubeezayo nafuuka munnansi wa Sweden after 2015 nebakuwona mu stamp nti kati ono mu Swedi ne bwaba agenda America twagala mutawaanya kati ogamba nti agenda mu America ne bengamba nti kati omusulo kwangu kufuka America ate mu toilet longo kolo ngende njikole Germany ate ngende simanyi ko breakfast njiri Canada kati ye Eddie bwoba mutuze wa Sweden ogenda mu America tosaba visa mu nsi yonna si visa America yokka kiringa gwe bova no bogenda emitiyana tinze mu Uganda omu ku bannayuganda abali successful on record kubanga buli kimu nkifunye 2015 mpozi wafuukira ki omutuuze wa Sweden yawe nafuukira mu Sweden ensi n'ogyetoola okigeza oba ogenda katugambe nti ogenda mu America Japan tonyumya America bwoba ogyogera ku nze obeera nga agamba agenda ekatwe nekati nyumya Japan ate Japan lwaki yogojiwa anti yo wala nnyo eri wansi kati okuva mu America okumpi nnyo namwe nakyentegeeza nti America Japan baba ensi ezitawugerwako nnyo abantu abasinga boogera America biki kati ebyo tebabinyumya ku nze Allah yakingondeza nti ngenda mu America nga sigenze kadirisa kaabwe wali sagala kumanya kasookera ku machano gandi njagala agenda ku America tekino takisa genda kadirisa kaabwe wali
ensambya okitegedde muzeeyi edi mukikoze mutya nawe ojja kikola nawe ojja kikuba yes hey! yes gwe ekirize bwofuuka omutuuze we Sweden ebintu bino byanguwa tebyanguwa wabula bibeera izze nga okunywa amazzi bw'ofunye empapula ng'otonafuuka mutuuze we Sweden osobola okugendera mu Amerika naye ng'osaba visa naye tebasobola gikumma naye bw'oba olina empapula za Sweden bw'oba olina empapula za Sweden tebasobola kukumma visa yansi yonna osaba visa kuba obeera muzi obeera bakukkiriza dde okubeera mu nsi zaabwe babeera bamanyi ti onaatambulako obutambuzi kiyagenda kulemera yes kuba bakukkiriza okubeera Sweden kizibu nnyo okusanga omuntu ayagala okuva Sweden ogenda Amerika Sweden ki ekyenjawulo ekiriyo yakabi yensi esinga okusomesa mu nsi yonna Sweden esinga Amerika yensi esinga okusomesa educational value nga bagamba nti n'essomero lirina standard ye Sweden yesinga ebyobulamu mu nsi yonna Sweden yesinga okulabirira abaana n'abakyala mu nsi yonna Sweden yesinga eddembe ly'obuntu mu nsi yonna ekiriza omuntu bw'aba afunye omukisa n'ayingira e Sweden naye abasinga tebaagalayo olw'okuba twogera Lusfiidi abantu tebaagala kusoma baagala bintu bibangwira nti kangende gye boogera oluzungu Sweden teboogera ku luzungu balwogera balumanyi nnyo ne bakuuma kalica tebalinga ffe bannayuganda wano mu Buganda nti omwana okusanga oyogera Oluganda ku ssomero vanachula vanachula eri tebiriiyo bali boogera olulimi lwabwe n'Abajamani bangamba bakumanya olulimi lwabwe Shengeni bonna Shengeni ziri ensi 26 buli nsi eyogera lwayo naye nga bakafulu mu luzungu basinga n'Abamerika Netherlands naye eri mu Shengeni boogera Ludaaki Badaaki wategeera nnyo ensi eno baaba nzimanyi edi wategeera nnyo ensi eno nzimanyi Sweden ebbanga ly'omumazeemu emyaka 12 okutuuka kati biki bye wenyumirizaamu okuva wagenda e Sweden nogamba singa nasigala wano e Uganda singa siri bwe singa nasigala e Uganda nali badde nafadda wanji njogera mazima bali badde kati bagamba omugenzi Edi Mezaya kubanga nali mwavu ekigenze ewala olumu mwava yeraliikiriza nali omwavu yeraliikiriza taakeese nga sisobola kugula mmere ya mutwalo 10 naye kati ojja n'ojja ku papazi nogamba babagwe nogamba nti mulimu bameka bonna babawe ya Katonda ekitegeeza nti embeera yali mbi nnyo Edi Mezaya okuva mu Uganda zomanyi sirimba nali bubi matovu nali badde nafa nali bubi ekigenze ewala bwe mbeera nga Katonda ali badde akyatadde ku nsi singa nyinza okuba nali badde bano abatunda obusapato ku kkubo nali badde levo ezo wali tolina ssuubi nti olamu lusobola okukyukira Uganda nali mbikoze byonna nga nkoze ku leediyo ndaba tebikola omuntu akola asiika capati asinga akola ku leediyo funa ssente bonna mazima neŋŋamba nogaa kangende njiyo obulamu e Sweden nembikoowa olina erinnya nti Edi akola ku leediyo naye nga tosobola kugula capati ya 2,000 okumala omwezi mbeera ki yakusinga okunyigiza ne Uganda bwavu jojjukiramu nogamba nti naye embeera eyo muganda wange nze moments nyingi bwavu nga sirina muntu yenna mugagga mukwano gwange ng'abagagga no betuyita abagagga be bani bajaluuna mawulu abo bagaggawa obwavu baseki wange betuyita abagagga obwavu lumbe muganda wange obwavu bukuyisa olaba akamino okayita ente niba ente yawa obwavu muzeeyi ki ekiriwo n'abawala abalungi abakazi abalungi obalabira ddala nga buli muntu yenna olina mutya akukanga bwolaba ebiri mu bisapato ebitanaabanaaba ebyo
nga bolabanga abawala obwavu okutulikumya nnyo okutuuka kyova olabanga Sweden njiyita maama njiyita taata era nze nsobola okugamba abantu Sweden ye katonda wange ow'oku nsi omuntu n'awakana bansomesezza ndi wanjawulo banzigulidde ensalo abaana bange babaliisa kiki kyenjagala olwo otandika otya olugendo n'ogamba nti mukyala wange mulese Sweden kati njagala abeere mukyala wange ewaka atuule ewaka andabire bw'amutwala n'atuula ewaka yali nno yasoma mukyala wange yali akola mu gavumenti wano ebiseera yali girlfriend wo no we namutwalira ngamba okumugjeyo wano yali akyasoma yali girlfriend ng'asoma ku university n'amala n'afuna omulimu ku district e Masaka nsobola okugamba n'okyawunyanga yekkaawo omukyala wo mbeera Sweden nempulira niranga bampadde omulimu zekkaawo neŋŋamba yono bwe twayimbangako chief administration officer nga yeye kaawo wamuleka asoma kaawo mukonvisinga otyo omugamba nti linyenyo namubuuza mufuna sente mmeka nazimbuulira nemugamba ezo zigula kamyo Sweden naye nga gwe musaala gwe gwakolera enaku asatu n'omugamba linnya yasooka butakikkiriza n'oluvannyuma n'akikkiriza n'atuuka eri n'alabawo enjawulo kati dentist yasoma biki watuuka eri yakyusa wano yali mu administrative work bwatuuka Sweden n'addamu nemugamba ebyo Uganda bireka eri nabyo kati oli muzungu naye nga mukumukwana yali anzalawa nga omanyi nali nfaanana bubi olaba kati nawe wali weeyitako olaba kati ndi bwe nti nga ndimu kali ak'ebulaaya olaba kati ofaanana buti wali ofaanana bubi mbeera mu nsi omutali nfuufu ensiri tezinnuma naye ng'ofaanana buti ate olwo luli ne munnaye yebala omukazi akwagadde mu mbeera eyo olina okumwagala wali bubi nga nawe weeyitako yes kati era kyekimu nina omukyala bamuyita Wini namukwana nga ndi mwana muto tuli ffena baana bato bino bisiniya 3 nga ndi muwala wakabi nga yasinga obulungi mu tawuni naye nakkiriza nanjagala nazaalira omwana first born wange kakati omuntu akwagadde mu mbeera ezo trust me aba akwagala yensonga lwaki Riita mpulira mwagala yanjagalira mu mbeera enfu nga abakasajja abakabi bamukwana ikaawo nenagamba mfira first born waliwa nali Sweden ali wano how old is she ali mu myaka 17 wali ofaanana otya saagala nakwerabako wenalifaanana Wini yakwagalira mu kaseera akazibu oba Wini yanjagalako naye nali wakabi nga ndi bwento naye nga ndi wakabi nze gambe nava wano Uganda nga nkoze ku radio 5 nga ziri mu kibuga wano radio kinaki nakola ku Dembe FM nkola programs nekola ku Zukuka nekola ku Top Radio nga nkola muna Uganda wasonyonga nekola ku Impact wa Serwadda nga nkola ensegudde eddalo nekola ku KU nga nkola kivuguto ne ekiboga ensegudde eddalo n'ekivuguto waliwo emboozi eyatikira ennyonga wakolera bandowooza ku Impact eyo Impact Radio ndowooza Serwadda wana oli awe kwogerako nga ndi wakabi nga nze number 1 presenter okuweereza ku radio gwonzanyisa nene nzo okubedda nina talent Edi Mezaya owe Munamitiana omwana wenzalwa yekalanga Munamitiana nali wakabi radio byenjogera mbitegeera byennyonnyola Edi Mezaya era kyova olabanga abakyala bakabi balina bakabi olaba Riita mukyala wange kati olaba Wini tokkiriza nti bange naye nga be bange ebiseera ebyo Wini yakwagalira nga nawe ogamba banjagalako ne Riita
na ate ye Winnie muzira kuba ate ye Rita nali maze okuyingirako mu city wali wambwa naye nga nyingireko mu city naye Winnie Eyeza abakyala bwebabeera kuna bobadde nabo wano egoli naye gwe nawe weewuunya engeri gye babaagalamu oba gye bakwagalako ki naye ate Rita teyejjusa kati era Rita agamba nti Mukama yamubonekera kuba Rita is the happiest woman mu nsi muno myaka 10 simukubangako wadde oli wadde omukaali amaziga gonna myaka 10 okikoze otya ensi eyakuhambolinga bwotyo yakunyiga nnyo n'obufuuka hambo emyaka nasisibwangako yadde musango gwonna no siropwangako ku poliisi wano mu Uganda wenkulidde kyekyo kikulaga how humble I was. Yes nesaawa zino sisibwangako siropwangako ku poliisi kakubuuza ekibuuzo kati ebiseera ebyo Winnie yakwagala naye n'omusalamu n'omwana kati mwakomekereza Winnie nze namulemesa okusoma Winnie yagenda ku college PTC wane Buloba na afune asoma busomesa pa primary awo nafuna olubuto kati omanyi bakuweerera abazadde tebalinza kubeera basanyufu okusoma bikwakoma yali asoma busomesa n'abivaako of course atanasoma alina olubuto abimuto babiri bokka ne bamugoba injukira Isma yakolako video n'agamba nti abaana abaddeyo ku masomero naye bemugamba musimanya abaana b'embuto bagende basome ne bannaabwe temukiriza abaana kusoma n'abaana bagende n'embuto zaabwe genda eri kakati ye Winnie era Winnie teyamalako college naye Katonda yamuwolekera n'amugamba yagala akasajja ako kati Winnie bonna banne be yasoma nabo bamaliriza obusomesa asobola okubakozesa bonna n'abawa omulimu bonna n'abasasula omwezi bembeera nga mu kirasi be yali asoma nabo mwalimu 8 basoma nabo kati bonna asobola okubakozesa n'abawa omulimu alina bizinensi eyokwambaza abakozi yes kampani bagiyita batya ajja kubuulira kuba ajja kujja mu ofiisi yo alina okunnoonya tusayininga invoice yes ajja kujja mu ofiisi yo Winnie nkutumiddeko wewale kwagala mwami ono wali muzira nnyo ku mboozi okusinzira naawe ngambye wali weeyitako nga bwewereka ng'otudde wali osooka oyitako nti kataleka nkonyumize waliwo sengaawe yamuteekako ennyo eryanda oyagala otya omuyayi w'okukyalo biki Winnie n'alemeramu kati omwana waffe akuze amazima omanyi njogera kituufu simuteekangako wadde 10 omwana lwaki nali sirina wetwamuzaalira nali wambwa nnyo kakati ate embeera bwe yakyukamu ate Winnie ye nankuba ddabo akasente n'afuna kati waliwo okugamba nti embeera yeekukyuseemu oli kufu ate n'agenda ku 10 tolina kyoyinza mugamba naye kisanga kukwatibwa nze Winnie ankwatibwa ekisa okungamba mbu edireetayo omutwalo alabangaazi ate oli obubi ku mbeera gye ndimu kati yoyo Winnie naye kati ensigo ogiwangaddeko otya mu bunaku bwo mu mbeera yo bwotyo mikwano nze sina muganda wange nze mu kika kyaffe nze nasooka okulinnya ennyonyi mu kika kyaffe nze nasooka okukola ku leediyo ng'oli serebu naye kati balinnye olinge waffe ewammwe waliyo divorce kubanga ewammwe awo nzijukira oba abaana ba muzeeyi waliwo abaana bawaka wammwe awo nga bali bakulu nga balina ebintu bye bakola nga tubyegomba kubajjukira bakawadwa of course mumanyi wali bakaddu mukasa muzaala bukyemmanga wane wammwe wano waliwo bakawadwa nga bagezi nga bali mu communication sigwe wasooka okola muzeeyi wange okujja ku telefanenyumirizaamu okujja okukolera obwakabaka that is nice musanyufu nnyo lwandaba ku telefa alina okwagamba mutabani wange mulaba oya kigeza mu Mityana tuli bapambanyi Mityana yesinga okuleeta basita mu Uganda bannayuganda tebakimanyi bagamba Masaka eri bayimbi teriyo
basi abayimbi basinga Mityana Chameleone oba kimanyi kati kutandika Chameleone ne family yonna Ragadi Irene Namubiro kati tujje tuteekeko basebatta tujje tuteekeko bakiweewa Mityana of course bonna ba Peter Miles baluna mubiru Aruna w'ennaama Nama wano kuwe mubende nze ati utambulira 10 yes weewo ngotuuse yes weewo kwegamba bonna ba star batugenda kuba DJ batugenda kuba kozi ba ku radio ba star ba TV bonna Mityana kigeza tulibama tuli baddala Eddie wanje mu Sweden omuwangaddemu okoze buli kimu obulamu obukyusizza of late Eddie olabise nnyo mu Uganda okomawo nnyo noddayo okomawoko noddayo buli mwaka nzija Uganda emirundi 2 buli mwaka guno gwe gusoose mwaka guno gwe gusoose okujja ogumu ogenda kujja mwaka guno onokomawo yes ngenda kudda nja kudda mu December lwaki okomawo nnyo sirina bizibu nabona nnyo kati ekinsanyusa muneebuzibu bulibweki bwengenda mu America sisanyuka bwengenda London sisanyuka oba Canada kanzija Uganda nze holiday yange esinga okunkolera Uganda wano wenkubuliza uno twadde ne muganda waffe Ichuli era nnyo mu Sweden mwabeeranga naye mu bbanga lyonna ne muwangala naye bw'oleeta emboozi ya Ichuli erina memories nyingi n'ebigambo bingi nagenze nesinkana General Salim Sale wembadde nzijaawo kati bannayuganda ne beebuuza mbiraba ku internet ne batandika government yaleese Eddie to replace Ichuli government yakolaganye ne Eddie Mizaya adde mu kifo kya Ichuli Eddie Mizaya yabadde yakabeera mu Uganda ennaku ezi 2 jeje Ichuli n'afa Muzeyi Salim Sale ng'ayita mu bbalamu be baagulidde Eddie Mizaya tiketi eyamuleese Uganda mu kugenda okulaba Muzeyi Salim Sale yasindika ennyonyi neeno na Eddie Mizaya ku kisaawe Kololo Eddie Mizaya lwaki ye bamuweereza nnyonyi Eddie Mizaya akola atya appointment mu bwangu n'asinkana Sale ng'abantu bava wano ne bagenda eyo gyali ne basulayo okumala omwezi nga tebamulabye ye ava atya direct Kampala n'atuuka n'amulaba n'akomawo Eddie Mizaya bwe yabadde ne Muzeyi Salim Sale yamubuulidde buli linnya eri abavubuka eri abantu abakola oba buloga nga bakolera Nopo abali e Bulaaya nti Eddie Mizaya yababuulidde amannya amatuufu ge bayikozesa mu passport agatali gano ge beeyita bwe boogera abagwagwa watu twalabye ekifaananyi ng'olina omukulu ne twebuuza ebibuuzo byasigadde bingi omulabi alaba obulabi atali mu mawulire alaba obulabi n'embeera nga bwetambula mu ggwanga nga bw'oyogedde abasinga bagambye nti Ichuli yavuddewo Eddie Mizaya aliplacinze bwe tunuulira story ya Eddie Mizaya ng'omuntu be bamu kuba mentalinga the late Ichuli how comes nti menta alwanye okudda ate mu kyomuyizi kino kitulekawa tutandikira bya bulimba sikirowoozangako sikyegombangako sikyagalangako tewali yali akiŋŋambye tewali mbeera yonna tewali kuba abantu bagamba Eddie Mizaya from the beginning walaga nti oli ku side y'abantu gye bagamba nti ey'abantu of late bwe bagamba side y'abantu batunuulira nnyo abali mu opposition NUP nti wali ku side yaabwe bwe bakulaba n'omukulu Genosare bamanyirawo nti Eddie Mizaya walyamu olukwe n'ogenda abantu nobalyamu olukwe n'ogenda Eddie Mizaya kino kibuuzo ekisookera ddala wadde okimye eki ew'omukulu Genosare nga tetunnagenda eyo njagala nsooke to clarify this kikyamu
bagambye n'okugamba mu kujja najjira mu Kata Airways njagala ntegeze bannayuganda sinajjirako ku nnyonyi ya Kata natambula mu KLM njagala ngambe bannayuganda nti nabuukinga tiketi yange mwezi gwa 2 oba kitegeera saatambulira ku express nze nagyegulira olwa bizinesi zange nga ntegedde ebintu byange njagala bitambule mu mwezi bwe guti ekirala nze nga edimiza najja 28 Yisima yafa ndi wano mu Uganda mazewe ennaku 10 days ng'oli mu ggwanga. Yes. Kati abantu ne beebuuza nti ojjota mu Uganda ennaku ezo kachebo notosinkana kwani ku Yisima sijjangako mu Uganda ne musisinkana okubala yakoma wano mu Uganda ate ngo badojja buli mwaka simusisinkanangako okuddako nga batuyise ku TV ne tusinkanayo nesigamba nga konti nkubire Yisima simu tusinkane tubadde tetulina mboozi zitugatta nti musisinkane tugende ku kyennyanja era netankubirangako yensonga lwaki wenajja samusisinkana kubanga simbadde siina mboozi etugatta okutoka tusinkanye ku TV ekintu ekirala nze nayayaana emyaka 10 emabega nga njagala kusinkana President Museveni oba Muzeeni Musale emyaka 10 era ne Fulufigalo olwo yandikodingako nga mwegayirira antwali wa President Museveni otegeera bulungi nga ndowooza asobola kozi naye kiyenje kaakati bannayuganda simanyi bwe bakijja era I don't know why balowooza nti edimiza yabwe nazze ne bantwalirawe wa Muzeeni Musale diiru nagibala myaka 10 emabega because ejjukira wali omwaka gwe wali wano ndowooza twali tugenda mu kulonda kuno okuwedde ebiseera ebyo nga bagamba babulogers twali omuvubuka muyitaani omuvubuka alina amaaso manene ashibakato alina amaaso manene bamuyitaani alina erinnya liri fane twali naye awo ng'anyumya naye nga tunyinyizayo ebibuuzo by'e Sweden eyo nakinyuza ebibuuzo by'ebweru erabire ejja mujjukira geno meeting omukulu nenzijjukira ng'ogamba naye one day njagala ngende ndawo omukulu yes emyaka 10 emabega mu 2018 najja wano nga njagala sinkana President Museveni ne banteerayo ekikono kaakati lwaki bannayuganda balowooza okugenda osinkana Muzeeni Musale kyazze buzibu ekityo Zolomboka comedian kati ebiseera nga alina ebibuuzo by'e Sweden nagamba awo n'ogamba naye njagala kulaba ku mukulu oyo emyaka egyo gyonna nno wano wenkubuuliza kino Eddie kyembadde nkubuuza ninako mmaleyo abagamba nti nalinnya ennyonyi okugenda Muzeeni Musale balimba walinye chopa nekutwala navuze emmotoka yange navugidde 9 hours okutuuka emmoloto nkulu nayiro wakima kyekola nedda kituufu ate nze nakyagadde nnyo nti abantu bangi basalwako okumulinnyirira olw'olugendo appointment wagifuna otya wagifuna ddi myaka 10 emabega nga njayaana appointment nagifuna mu January mwaka guno yes tojja kujja ondabe paka lwaze nokola ne mugamba nja kujja mwezi bwe guti era badde akusuubira yes yagifuna mu January jengobedde emyaka 10 emabega bino bagamba nti wagenze no meeting oluvannyuma lwa Yisima all access okufa abogere bya kijega inze aka video kwe maona kwena kwata ne balamu nakakola ndoza after some 3-4 days before the death of the lady wajite mwaka tangatana bakufa yakatera bakaterawo bakaterawo nga tannafa lw'abantu nga tebakalaba nedda bakalaba bazizza bizzi bwegenda okebere ku mukutu gwa balamu olabeka yakateekayo ddi oba kitegedde kino kirimu ebibuuzo bingi Eddie abantu bagamba saidi yaabwe wagivuddeko divorce wakunamye divorce sigambangako bantu nti ndi NUP bulijjo mbagamba ndi NRM wakyogerako emyaka gyonna on record okirina ku TV zonna buli wamu
buli muntu amanyi ndi NRM alonda Bobi Wine NRM kye kyakulondesa Bobi Wine nali nina obusungu nje NRM yanyiiza kanonde Bobi Wine tuwamulonda lwakwagala abeere president no namulonda abeere president naye olw'obusungu kati osanga beekubye mu mutima ne bagamba akasajja kano wadde kanyiiga ne busungu tukasembeze ne bampita ne mbabuulira bye njagala ebbanga eryo lyonna omukulu Genosale gwe ng'omunoonyeza ki omwagaza ki Genosale Musale ye musajja asinga obugagga mu Uganda tewali bubi wuliriza ye asinga obugagga mu Uganda oyagala kukolagana n'abaavu oba n'abagagga kosi buli omu yandibadde abeerako n'abagagga answer Sale Musale yasinga obugagga mu Uganda kati woliraana omugagga nga gw'oli mwavu nawe tosobola kuliraana mugagga nga gw'oli mwavu nawe ogagga wala kusinziira ku levo yo kuba nasinkanye muzeyi Sale Musale kati yampadde etteeke nemanya nti bw'olima entangawuzi oba mayirungi oba enjaga oba ofunamu ogera amazima nti baakuwadde eki kati yampadde etteeke tebakuwadde ku ssente ezaaki edi bakuwadde bwe magezi nti genda olime gundi ntangawuzi genda olime mu mayirungi nze sifaanagana bannayuganda balala abagenda bamuzeyi Sale Musale okusaba bannayuganda bagambye Edi Mezaya wakunamye ova otya ku sayidi y'abantu nodda ku sayidi simanyi oba eri sayidi esi y'abantu ekyo kyeneebuuza divorce okimanyi nagendako ewa Bobi Wine nga njagala bantongoze mu kibiina kya NUP Bobi Wine n'aganira mu ofiisi ye kati gwalina ekizibu mbuuza lwaki wali ogambye nti NRM yakunyiiza nogamba kugenda olondaani Bobi Wine era nemulonda Bobi Wine mu ntondozo n'okunyiiganyiiga amangu n'ogenda ewa Bobi ofuukire eddala NUP bakola ki natuukayo ne bampa receptionist secretary nangamba Bobi Wine ali mu office naye ali busy Bobi gwomanyi ku NUP bobo oyingira Bobi Wine mu office abaalaba bulungi era nange nawe omulengera nga mulengera wali atudde omunene yagaana odi okugamba nti edimiza kyali wange mubuuzeeko nakyo nekikunyiiza of course ndi muntu nasoma omuntu atanyiga abeera fala kati bino byakunyiiza kyo wagendange mu kibiina ekiri independent bweri bakunyiiza dda ate n'ogenda naye gy'oddukidde ne bakunyiiza n'osigala ng'oli mu bbanga anti kati bakunyiiza eno n'oddayo eno anti omuzadde omwana asobola okunyiza omuzadde ate omuzadde neyenenyeza omwana nti munange ensonyiwa bebi akaana kakato negwozadde kakati muzeyi Sale Musale ne Uncle Balaam bayinza okugamba akasajja kano tukeetaaga eno babeera nga tebakalabyewo katukasembeze Edi bw'otunuulira NRM n'obukulu bwayo n'ekibiina nga bwe kiri Edi Mezaya gwe bakwagaza ki mu NRM what are you going to add kyekiri be bamanyi abansembeza gwoyinza okunenya omuntu azisimbidde emmere ye lwaki agisimbye be bamanyi lwaki bansembeza Bobi Wine ye talina nsonga lwaki ansembeza kati bali ne bandaba ne bagamba ffe tulina ensonga ne bansembeza bagamba abantu nga mmwe bwe mujja ne mwegatta ku NRM mbaba plantings okulwanyisa Kyagulanyi Bobi Wine omukulembeze NUP bwe bakuwa agenda ng'eyo ne bagamba nti Edi Mezaya ogenda kukola kino na kino na kino naye nga mu byogenda okukola mulimu ekigambibwa nga ne bagamba okuvoola Bobi Wine are you ready to do that? Never. Teri yakingambyeko angamba like nga bakuwadde agenda kugenda otambulira nze nasoma are you ready to no I cannot dehumiliate Bobi Wine at any time. Bino bagenda sigala on record. Yes. Monokera ku machango okoze video. Si mulimu gwange okuvoola Bobi Wine. Mulimu gwani? Gwaba abagwagwa. Sisobola kuvoola Bobi Wine, tetusobola kwenkana. Bobi munene. Bobi mugagga. Bobi ayina erinnya. Kati lwaki muvoola? Muvoola kubanga ki? Kuba twenkana. Bwe mbeera nga njagadde okukola omulimu gw'NRM nga tutudde ku meza ne tutegeeragana nga bampadde ssente oba banfacilitatinze nja kusomesa birungi
Bichi ebirungi byogenda osomesa ebipya. Ati kugambe nja kubisoma. Ogenda bisomese? Mbige. Kicho ogenda okyusa mu NRM? Kuwa information intuufu. In case tetunamaliriza. Okyali muteeseganye. Neba nagamba ti akasajja kano ABCD kuba wa information intuufu. Nete muli mukuvoola. Kanjogere mu kamera wano. Tere lunaku na lumu lwe musuubira nti nja kukeera ku makyanvume. Bobi Wine. Tekisoboka. Tolivuma Bobi Wine. Siri muvuma. Tokyusa ebigambo bino nga bakwamaze okuwa akasente. Akasente wakalabyeko. Saakalabyeko ate zibeeraawo. Tezibeeraawo. Nange nabadde nzaagala. Naye tebampadde. Wagenze Moroto n'okomawo nga tolina kyolina? No. Nagenda ne bajeti yange nekye nali njagala bakinkoledde. Nagenda nga njagala kufuna ntegeka ntuufu nkole emirimu gyange. Era nenjifuna. Kino kankikubuze bweti. That's tukiddamu buzi. Esente z'okujja ku nkyukakyuka y'Abannayuganda? Nze siri wa nkyukakyuka. Nze mpakira NRM. Oli contented n'ebyekola? NRM. Nedda. Naye ogiwagira? Anti wulirizamu nali njagala negatte kwenupi ne batandabawo. Oyagala ki Bobi Wine kyabakolera essaawa? Bw'abeera nga honorable Bobi Wine yakwata essimu n'akubira Betty Namboozi n'akubira ba Mathias Mpuuga bamuwanga Kivumbi ng'abasaba beegatte kwenupi. Lwaki nze tankubira? Gwe ŋŋaani? Bali lwaki bali balina omusayi gwa bulunze nagwa Eddie, bali b'ogamba babadde mu parliament, babadde bakiise politics bamubaddemu. Eddie Mezaya gwayagala Bobi Wine akubire, you've been online, okeera ku macha n'oteeka essimu yo wali, nze Eddie Mezaya enzaalwa y'Ekalangaalo. Mu capacity ekyo gyagala bakubire Bobi Wine akubiremu essimu. Nabo be yakubira amasimu kuleka nsinga erinnya. Eddie Mezaya. Nombuuza ku bonna be yakubira amasimu. Mpuuga, ku Betty Nambooze, ku Muwanga Kivumbi. Kuliko ansinga erinnya. Tuteeke wano. Betty, honorable Betty Nambooze ali mu America essaawa zino. Mukyala Bakireke. Tumuteeke wano. Tuteeke wano Eddie Mezaya. Totawaana n'ekyo. Tetukira wano tuve wano tugende eggulu. Bagambe nti Betty Nambooze ali mu holo A. Mathias Mpuuga ali mu C. Eddie Mezaya ali mu D. Tulaba abantu gye banaagenda. Tumanyi kye weekoze. Tulaba abantu gye banaagenda. Tumanyi kye weekoze. Muki? Tosobola kubanga osinga Mpuuga amaanyi. Politically, socially. Wulira nze siri mu byabufuzi. Nati kyengamba. Bwe tudda mu bulamu bwa bulijjo. Wuliriza nze nkubuuza bwe nti gwe ku lulwo Mpuuga ne Eddie Mezaya ani asinga amaanyi. Njagala okole ekintu kimu. Kwata kamera ogende otunuze mu Mpuuga nange otunuzeemu. Zonna video oziwe ennaku 2 olabe eya Mpuuga nebeere n'abantu bameka neya Eddie n'abantu bameka. Social media determining amaanyi ga muntu ku ground. Kiki ekiditamininga Eddie Mezaya bw'obanga olina abantu ku YouTube nti following abakulayikinga essaawa zino waliwo n'ababeera ku social media nga bakuba enduulu tugende twekalakase naye nga tesobola kulinnya ku street. Nze nkubuuza kimu, kwata kamera genda okwate Betty Nambooze, okwate kamera otunuzeemu Eddie Mezaya eyange ogiteekayo ogenda kwokya Eddie Mezaya nkugambe bwe eyange ogiteekayo leero eya Betty ogiteekayo enkya. Balabe ba viewers banabeera abangi. Maama Nambooze bakireka ensaawa mpe ku interview. Yes. Nzija mu America. Olabe? Njagala nzije mu America nkunoonyeeko. Olabe? Tebasobola kukola intergundi nga eringa yange. Okay. Kakati gwe bw'ogamba. Bobi Wine yalabawo bali nti bazito. Nze nange NRM yandabye nti ndi muzito. Anti era Bobi Wine teyakulaba. Anti teyanda. Kigiza tulina maanyi. Kituufu ku side ye. Kakati ate bo bali ne bandaba nti nina amaanyi ne bansembeza. Tewali maanyi gamu Eddie. Okay. Anti kati bo bansembezeza. Eddie. Osegeera. Eddie. Walinda simu ya Bobi akubira essimu. Buterevu. Anyinyonnyole wenfunira. Akubulire manifesto ya yeni wenfunira. Kuba ndi muyigirize. Ogenda mu byanfuna togenda mu kukyusa nsi yaffe. Anti problem gye mulina. Bwe mbeera nga ndi munafu. Lwaki bwe nagenze nensinkana sale musale. Internet yawuumye. Yawuumyewa. Buli wamu boogera ku Eddie Mezaya.
wama yawumye buli wamu kwogera kwa edimizaya naye nga zeze kagwa asinkanye ba kamiliyoni bani n'essaawa zino edimizaya ye number 1 seera lwaki kuba bamanyi amazima gali abantu bagamba bawaliddemu olukwe buli nedda ate nze ndi NUP ate abo waliddemu olukwe NUP bokka buli na Uganda ayagala enkyukakyuka siga nti NUP nabaliddemu olukwe nabagambako nti ndi wankyukakyuka nze ndi NRM eyanyi sente atabula edi nze siri ku sente nabagamba ndi NRM okuva dde wano bwoleta video yonna nga mbagamba ndi FDC ndi NUP nja kuva ku internet ogende sijjidda nako sikikolangako abantu bonna bamanyi ndi NRM wakyogerako nti oli NRM oba just wagenze buli wamu novayo ng'oyogera buli wamu lutuuka ate furufiga namwegayirira ddi okuntwala 2018 19 ndowooza 2019 nenga negayira furufiga antwale NRM antwale General Museveni kati bagenda kukola sente nga meka tebagenda kumpa sente wadde 10 ogenda kulya bwereere nabasabye akinkoledde nze nabasabye nti nina kosi gye njagala okusoma bagenda kunnyambako okugisoma yes naye nga ngisoma nga munnayuganda oba ntegedde nga toli muswidi nembalaga nina recommendation zange zenjagala nitutula okumeza ne bagamba sajja gano kazisobola nensaba n'omulimu gw'obwambasada e Sweden musi yonna gye banangaba naye z'abazungu ekikulu kyekyabadde ekikulu kyakusaba mulimu gwa bwambasada kumutuukako omubuulire mugambe nti muzeeyi wagwani nze nze kasobola okwogera ekigambo wagwani abantu bonna ne bakitegeera nti oke obwambasada tekitegeeza masuuti mataayi ntunuulira edimeza ya kaceere ambasada yava mu kifuufu emitiyana ku bikutiya aze mu NRM asaba bwambasada ayimiridde ne Jenosale how comes kijja kitya webuuzeemu Jenosale musale ku status gyalimu ampaatya time netuyimirira ffenna ate no banamugenda kye batamanyi nsobola okugamba n'otya nabeera ne muzayisere musale ennaku ezi ekitabeerangawo ng'oli erulira yes ennaku ezi nga tuli mu kuteesa ku bintu mirimu bwe gitambula enkulaakulana bansomesa ABCD ensi etambula bweti oba omuntu awona ati obwavu ennaku ezi nga talaba muntu yenna nga gw'oli naye awo nze edimizaya kyatakoleranga ku muntu yenna mbu bakwagala nnyo oba yali ansomesa kati bakwagala nnyo yali ansomesa ngeri yakuva mu bwavu wamuvaamu dda edi wavadda mu bwavu anti njagala okubeera nga otandikidde wonna wasamba obwavu n'okola otya njagala kubeera nga bo tosobola ne bw'onoogaggawala n'otuukawa tosobola kwenkana basajja baliyo anti njagala omanye ekintu kimu nkikubuulira essaawa zino gye njogereramu nange njagala okuyingira bizinesi bagambe nti omusajja ayimiridde naye nina kukolagana n'oli ajja okumpola nina kukolagana n'oli ajja okunnambika nti edi wano waliwo ensobi ajja okunnyambako nti edi wano weesibye kankusikemu omukono gwe nnoonya onoonya byanfuna of course buli muntu munsi muno ayagala kufuna oyagala kukola ki nangira noonya byanfuna n'obinoonyeza otya ate nkosezzaani abantu bagamba wakunamye n'obasuulawo nina gwena bo wandibaddewo ng'eddoboozi kale nga bogambe nti olina numbers ennene wandibaddewo n'eddoboozi noga naye kino mu Uganda kiganye kino kiganye kati bakuwadde ssente oba ne banakuwa busente nga bagamba nti bakuwa obusente ne bukubawo n'okola bw'otyo omumwa bwe pa abantu bagamba nti tumulabyeko tajja kuddamu kwogera kigambo kyonna anti njagala omanye ekintu kimu balinde naye abantu ogenda baddawa abaluwa abantu manti nogenda ku intaneti abantu manti nogenda Sweden ejo naddeko nno ku live ku TikTok okwo ng'abaana bakuvuga speed b'ogamba be bantu ab'oku mutimbagano oli yagambye ki ekyakujja mu Uganda wano bwali bwavu mbuwejjusa lwaki maama yakuzala musajja omwavu no nkyejjusa lwaki wejjusa nkyejjusa kubanga
nange nali badde nina kati ttaka ekkololo wejjusa mama okufumbira omusajja omwavu taata wange yali mwavu gwewulya kikuluma era nze siyinza kukkiriza mwana wange kuba mu nsobi mama wange gye yagwamu munabulaaya mu swede edi mezaya gwetutambudde nenaku olwaleero mukama bwanyamba naye njagala bw'aba nyambye nzije sweden emboozi eno etandika okwongera kati ate njagala nkulage bw'oba oyagala okubeera transformed bw'ojja sweden tusinkana muntu n'ogo jangu wa edi mezaya nzije ewuwo bwe mba nga nja kukyusa obulamu jangu wa edi mezaya yensonga lwaki nkugambye ndi one of those smart people nsomye nkola mukyala wange akola ate sikotogera ojja kujja nkubuli nti tukole abcd nga muzeyi salimu salimu yakinkoze nga muzeyi balambu yakinkola nasemba okulaba nga oli sweden oli dereva nvuga baasi etwala bantu ki 15 baasi abazenge batwala mu kibuga abatambuze abasaabaze abantu 15 omanyi bwe benkana wano mu Uganda basi zaano zitwala abantu 6 zino basi neno zivuga nkugambye vuga 15 basi zaamo ziri mu Uganda nene zitwala abantu 6 mu bana nze mvuga 15 etegeza gwezola mu Uganda time zi 2+ omuswidi wanje edi mezaya owekalangalo emboozi mugiwulidde naye gyegweredde eno awulira nga kimumyemu oba nga olina kyotategedde tugambe sore edi naye nkwebaza okukuma obukakamu edi waliwo akaseera abantu webakuvumirako nendaba nga omuntu oli okyagujjayo nedda ekintu kyolina okumanya kiri kimu we disagree to agree obutakkaanya bubeera mu bantu bonna ate siri jinja ndi muntu olina okukkiriza nti oyinza okuba olina bwonyinzizza kati gwe kakkana wumula banyiige bakakkane bwe banaamala nga bajjagamba nti obusungu bwaweddewo kinyambye okubeera emyaka 10 mu bufumbo nti bwe ndaba liita nga yeekyanze nga nzikakkana liita bwalaba nga neekyanze nga kakkana bugambo ki bwoyinza okugamba liita wano mu kamera just yebale kunjagala kyekigambo kyokka basibula batya mu luswidi heido kati ate ogamba nti nsanyisa okulaba Valcomen ndi mu swidi ogamba Valcom na you welcome many people tusanyisa obalaba bwabeera omu ogamba Valcomen nsanyisa okulaba okay enaku z'omwezi 19 lwakutaano luno ndabyo oyambadde omusiime papa Mr. Kisemakula tuli wali ku Serena Hotel papa Mr. Kisemakula 46 kiki oyinza okwogera ku papa sirina wabula kyenja ogamba nti no musajja mulungi bagende bamulabe ali wathe okumulaba yes ajja abayimbiremu ali wathe Semakula bw'ogamba wakati omuntu Semakula yakola kino obeera fala ekigambo ekituufu kiri eki nti mugende mumulabe kuba buli kimu akikoze ekirungi bwewasooka okwegomberako ng'agenda bweru abo bonna bwe walaba nga bagenda ebweru omanyize neegomba nnyo ebirungi nga abagagga kuba kutaano luno tuli ku Serena ne papa Mr. Kisemakula mujje tugende tumwogere nange kumugulirayo tiketi wenagula tiketi nagulina meeza ya bukadde 3 ngenda gula meeza mama wange atuleko gula meeza kiwedde ndowooza era nange ndowooza family yange ogigulidde meeza wakava eggulu tebampadde sente walidde omusimbi gw'eggulu sitani nti wafunye kasente kuva eggulu sente baziwa bakamiliyoni ab'amanyi ate kati gugambye oli w'amanyi ati senkana bali bakabi nnyo sente baziwa ba promoters abalina erinnya naye nga gyewuli kati bwakubira essimu osobola ogikwata of course n'omuwulya kyoyagala
nosazamu ebyegulu ate no munange sagala sente ku Bobi Wine recognition kyokka kuba manyita zirina bwakuwa recognition ebyegulu obisazamu of course nayagala ddera nakyagala dokolagana naye edi meza ya waiga teke bana waiga teke edi meza ya ina buli teke kuba oluseke edi meza ya twate bana wano bakasuku balina teke edi meza ya ina buli teke kuba oluseke muri nando bakati ogenda bana wali positive kuba luseke edi meza ya gwe buli teke ogirina bwampita ngenda nemuwuliriza nebyegulu nembireka mbabegulu bongera okunyumyula mbagamba wayi musajja ayinza otulekawo tunyumyule nedda nate kankubule divorce nze ndi siri muyaye ne Bobi Wine nkwegayiridde kiriza abantu abo boolaga ezzalawo waliwo gye babaagala okay nze divorce matof tusinzidde wano mu kibuga Uganda ekikulu lwaki oyongerako divorce matof BBS twagala tuzimbe brand yes we work for BBS. BBS is a brand nange ng'omuntu wano wendi oli brand ndi brand kitegeera ndi brand naye nkolera brand okitegeera ekintu ekyo naye kambuuze bane divorce ebintu bino tobisalamu lwaki mulanga abasawo Abaganda gyevudde ne bwenkana siteekangako omusawo Omuganda ku channel yange taliiko era neyasembye okumukubira essimu namuwa ne voice note sogikuteerako namugamba siranga basawo Baganda omanyi obuzibu lwaki babba abantu kati omuntu bw'omubba ajja nabiwulira ku channel yago ajja gwe wamulanga waleeta omuntu oyo at least langa business emu nebe kwe sente entono engeri ki kati awonsirisa awonziri omu genuine so abasinga ndo bamala bakuchano yange tekuliko musawo Muganda yebyo ze divorce matovu we are proud powered by JICC LLC services Dubai amuna Uganda bweja gendo nambole kwa UAE ugonzeko mulamu abayina holidays company nene ngamala kutwala ko bantu bamukumulamuko ku sente entono visa nayo manyaka sembayo bana Uganda mwekwata omusajja gwe bayita General Sali Musale bw'oba oyagala okuwona obwavu amanyi bizinensi asomesa ku by'obulimi asomesa ku by'ettaka asomesa ku by'enfuna